Abalabe abamu tebasirika, wabula Katonda akugya, wobadde, obawulirira. Wanchi? Abalabe abamu tebasirika, Katonda akugya, wobadde, obawulirira. Olunaku lw'ova mu muzigo toddamu kuliza bifa mu muzigo. Olunaku lw'ova ku bigere toddamu kuliza mboozi za kutambuza bigere. Nsaba Katonda akunyimusize ng'okutambuza ebigere bera exercise, so si ntambula. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi, zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Okutambuza ebigere teteekwa kubeera emu ku ntambula, eteekwa kuba exercise. Era nkwegayiridde Mukama bw'akola obulungi teweerabira kukola exercise, kubanga agenda kukola bulungi otule mu office, ateeka ovaayo ng'otudde, otule mu office atoddeyo eka ng'otudde. Oyimukangamu okolangamu okwo exercise. Nsaba Katonda abawe family, as in family ajiwe ttakanga lyegasa ng'osobola okukolera exercise mu lujjalo kimala. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.